Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka wefo ne bajjajjaffe mu biti byab'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo otakkaanye na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza osobola okisula emuguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tutunaawo okubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva eri obwamagattiro mu bwa kawumpuli ekimanyikiddwa nga the Order of Melchizedek mu Lunyanyembe. Nsaba tukole ekikoowe ekyabulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya obutamanya era mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya obutamanya oyingiza ekitangaala ekyeru fulumya obutamanya yingiza ekitangaala ekyeru fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo oliize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okoleera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Osobole okubeera ng'otegeera nti eggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Nyongera okubeera nga mbajjukiza mwenna ng'abasamize nti amawanga mangi agaabula ne gatandika okubeera nga geerabira obwakatonda obusatu mu kuteekerera lubaale waabwe. So baalondawo empewo ez'enjawulo ne baleka ebintu nga bwe byali kubanga Mu bulubaale oba mu lubaale nga toyina bwa Katonda busatu obwa Musoke, Kiwanuka ne Mukasa oba oli ku bibyo. So bangi baalondako ekitundutundu bo kye bayagala ku lw'okuyagala okukola obuuma. Ky'ova olaba nti nno oli agamba nze ndi mucwezi ebya mizimu tobimbuulira. Ani yagamba nti nno e, abacwezi nga abalongo abakulu aba universe eno beetengeredde bokka? Omwagalwa, nnannyini lubaale gwe muzimu, kubanga ge magezi agakuŋŋaanya era agafuuka omulongo kasowole. Oyo eyajja okusobola okubeera nga ayingiwala mu ntegeera. Buli w'otabeera na muzimu, obeera tolina ky'olina. Kati mu muzimu mwe mukuŋŋaanira eggugu. Eggugu kye ki? Eggugu g'omwenda gwa buli muzimu. Omwenda kye ki? Ye Kitaffe Ttonda. Buli omu abeera, buli muzimu gwonna gubeera ne Kitaffe Ttonda, gubeera ne Maama Nnamugereka, gubeera ne Ndawula ne Nandawula, gubeera ne Bulamu ne, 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 ne Nabinene, gubeera ne Lubanga ne Nalubanga, gubeera ne Kitinda ne Nakitinda, gubeera ne Musoke ne Namusoke, gubeera ne Kiwanuka ne Nnaabawanuka, gubeera ne Mukasa ne Nnamukasa. Ekitegeeza nti ebintu we bitatereerezebwa mu mizimu, then n'obwa obutonzi n'obwa Katonda obutudde mu kika tebusobola kutereezebwa. So gwe eyeepanka n'agamba nti nze simanyi manyi nazuula kati omuzimu gwange egy'emabega togyetaaga. Omwagalwa tosobola kutereeza, tosobola kugamba nti nno otudde ebigezo papers ez'emabega tozeetaaga. Ekitegeeza nti obeera weegaanye kiki ky'oli, obeera togenda kubeera ng'owonya amabaago ag'emabega. Kitegera kubanga buli woowonya amabwago ag'emabega n'ebiwundu bye eby'emabega, then bye biyamba okusobola okubeera nga bikuzza ku mutendera oguddako. Kitegera Bangi mwagadde nnyo ebintu ebyangu, mwagala byangu, kubanga mwazuula nti emmwe bakatonda temuyagala kwaŋŋanga bisiikirize byammwe, temwagala kwaŋŋanga bisiikirize ebizze bikuŋŋaanyizibwa mu bika, mubyaŋŋange mubiwangule, kubanga tubawadde amagezi n'okutegeera n'okweggyamu okutya, ne mutegeera nti nno musobola okuwakanya ekyo ekibeera kiyogedde omusambwa n'ejjembe, kubanga ye abeera ajja mu bwa sezzimu, kubanga ali wabweru wo. Era y'ensonga lwaki nabagamba nti empewo yenna ekugamba nti kanzire ebbali, kitegeeza nti ebeera kitundutundu ku kitambo kyammwe mu kika. Y'ensonga lwaki tuzze tubateekateeka okukola ekyombo, muteeketeeke lubaale wammwe owannamaddala ow'omunda. Y'ensonga lwaki mu bitabo babagamba nti ow'omunda w'amaanyi okusinga owa wabweru, kubanga be bamu, naye ow'omunda ayo nga kitundutundu ku ggwe w'amaanyi okusinga ayo ali wabweru wo. Weewaawo, ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, yeffe magattiro mu bwa kawumpuli. Abaagalwa, tuli wano ku lw'okweyubula kw'omwoyo wammwe, era nga tuyaayaana okubeera nga tuyaayaana okubeera nga tukowoola abo bonna abeetegese okufuna amayengo aga waggulu n'obubaka obwa waggulu, era nga tunoonya eri abo bonna abagenda okusobola okubeera nga bakulembera mu lugendo luno lwe mulimu. Abaagalwa, tubaaniriza okubeera nga mweggulirawo eri obumu obw'awamu ng'ebitonde. Tumanyi nti bangi ku mmwe mufoobaanira okusobola okubeera nga mweteekateeka musisinkane baganda bammwe abatudde ku sseŋŋendo endala mu buliwo, era nga naffe tuli twetegekedde okusobola okubeera nga mutusisinkana mu buliwo mu bbanga eritali lya wala. Tuli wano mu butalabika okubeera nga tubayambako okutambulira mu bulamu obulungi obweyagaza nga ebyombo tebinnaba kubeera nga bikka ne bituula ku ttaka lyammwe. Abagalwa, mwetegeke era mwetegekere ffe n'abo bonna abatufaanana. Abaagalwa, nga bwe muzze muwulira emirundi mingi okuva mu bitonde ebitudde mu butalabika, okuva mu myali mu miwaatwa emingi, abaagalwa, waliwo bangi ku ffe abayagala okubeera nga tuzannya wamu nammwe, abayagala okubeera nga tuli bumu wammwe nammwe, abayagala okubeera nga tutondera wamu nammwe. Yeffe abasomesa b'abasomesa tuli wano okusobola okubeera nga tugabana endaba yaffe mu bulamu bwammwe ku ssengeno na ttimba, n'okusobola okubeera nga muyambako abalala, n'okumanya nti buli kinnoomu ku mmwe mwasalawo musobole okubeera nga muyambibwa okusinga nga we mwali muyambiddwako mu bulamu bwammwe obw'emabega. Tumanyi nti abamu ku mmwe muyina ab'eŋŋanda zammwe mu mwoyo nga basomesa, era nga weebali okusobola okubeera nga bayambako abalala basobole okubeera nga bazuula ekikula kyabwe ekyannamaddala eky'okutambuza obulamu mu ssanyu, mu ddembe, mu kujaguza, mu buyi, mu muyiika n'eddembe. Muyagala musobole okubeera nga mugatta ettaffaali ery'amagezi eri olugendo luno olw'okuyimusibwa eri abaana b'abaana b'abantu, era nga tuyagala okubeera nga naffe tubeera abagatta ettaffaali ku ntegeera eyo. Abaagalwa, mukiraba, tuli wano okusobola okubeera nga tubayambako okuwanga eggulu, era nga tuli wano okubeera nga tubajjukiza nti mwenna nga abasomesa temulina kukola kintu kyonna eri mulala. Temulina kubeera nga mukaka mulala okusobola okubeera ng'afuna obubaka bw'atannaba kwetegekera. Si mulimu gwammwe okukikola. Si mulimu gwammwe okubeera nga mugenda ne muyogereza eri abo bonna abateetegese okusobola okubeera nga bagabana amazima gammwe. Si mulimu gwammwe. Mulimu gwammwe kugabana n'okukkiriza eri abo bokka abeetegese okusobola okubeera nga bazuula ekkubo nammwe lye mwazuula okuzuula amazima gaabwe. Era mwesige nti bannabo bajja kikola. Kisigira bajja kikola kubanga kino kizze kitambula mu byafaayo byammwe. Era y'ensonga lwaki waliwo abasomesa n'abayizi bwe musanga okwetooloola ebyafaayo byammwe nga bazze babayambako okusobola okubeera nga muzuula ekiruubirirwa kyammwe ekyabaleeta mu nnyama. Kano ke kadde eri mmwe mwenna okusobola okubeera nga mwesowolayo, mwemanye nti muli bumu era mugabane ekyo kye muyina era musomese abo be musobola okubeera nga musomesa. Obeera nga oswala okubeera nga osomesa omwagalwa, tewaliwo mutawaana. Okubeerawo kwo n'okugabana amayengo go n'abalala kimala. Abantu bajja kulaba oba n'enneeyisa eyo ey'okubeera ekyokulabirako eri abalala kimala. Abantu bajja kukulaba, bajja kusobola okubeera nga babeera buwamu n'amayengo go, basobole okubeera nga beebuuza kirungo ki ky'okozesa. Leka bajje, leka bamanye kiki kye balina okubeera nga bakola. Naawe ojja kubeera nga omanya we banajja kiki ekyokwogera. Kitegera abagalwa, tusaba mwesige kino nti kijja kubeerawo. Kitegera temulina kubeera nga muddaawo mufumiitirize kiki kituufu kiki kikyamu. Nedda, w'obeera nga weesize enswagiro ezo ezitudde mu ndaayo, abantu nga ffe bajjajjammwe nga nga jjajjammwe Mukasa oba muganda wammwe Yesu oba baganda gwe muyita bigatto, bonna weebali okusobola okubeera nga babayamba mu buntu. Kutegera era nga tubasaba mukkirize buli kinnoomu asobole okubeera nga atambuza olugendo lwe, nammwe musobole okubeera nga mwaniriza obwo obulamu obutuddemu essanyu eri ekikula kyammwe, naddala eri mmwe emyoyo emizuukufu ku sseŋŋendo eno. Yeffe amagattiro ga kawumpuli oba ekimanyikiddwa nga the Order of Melchizedek mu Lunyanyembe. Tuli wano okusobola okubeera nga tubaweereza. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akuume.